tuzze tubagambe nkyane gwe abakulembeze ku government tusasulwa ngaba tubalooza tukola kitulimba n'emisa nyini wala ku government yavudde na confessing nti kirungi nnyo era nabwe ekyokulabirako kya district ye wakisomwenva nti tumaze ebbanga tetusasulwa ate era tusasulwa bubi. Sabbiiti eno minisita wa gavumenti Ez'Ebitundu Rafael Magezi yavudde n'akyogera lunye nti gavumenti terina ssente y'ensonga lwaki ne bakansala okusingira ddala biwakiso baluddewo okusasulwa ensako yaabwe. To pay the councillors' allowances, especially those from the new administrative units, have not been paid since they assumed office in May 2021. We have carried out some inquiry and we are compiling the information so that we are able to state clearly for each district how much we owe the councillors in terms of arrears. Government is sent to kujia ku BMP. Kyajwaliriza n'okwongezayo kulonda kw'abakulembeze b'ebyalo okuli LC1 ne LC2 nga bano ekisanja kyabwe ekiggwako nnaku lwa nkyange nnaku z'omwezi 10 Julayi. Abamu ku bassentebe be twayogeddeko nabo beekokodde olw'okubakaniriza mu zyafeesi saate abandi bakisanyukidde mu ngeri yakisalidde mu ntamu. Kati olwaleero akulira ebyemirimu n'abakozi ku lukiiko lwa disitulikiti Wakiso Kannamwanja Abbasi era nga kansala akiikirira abantu b'endejje ayambalidde gavumenti era n'agirangira olw'omulugube n'okwagala okufa ku bakungu baayo bokka na bokka. Era Minisita Magezi, Minisita we government Ez'Ebitundu aba yavuddeyo n'alaga gavumenti n'agirambika nti amazima tetukyalina busobozi busasula local gavumenti oba kulembeza ku gavumenti. Kitegeeza ki? Kati ekiseera buli munnayuganda amanye nti obukulembeze n'obuyinza bwaseesese tukadda kuva mu mikolo gya Mwami Museveni era kati kyekiseera tweteeketeeke. Ono agamba kyekiseera bannansi okwegatta n'abakulembeze baabwe okulaba nga bafuna obuweereza obugwanidde. Abakulembeze ba local government n'abakulembeze ba central government wengamba abakulembeze ba central government babaka ba parliament abakyalimu ensa abakimanyi nti obukulembeze bwonna oba obuweereza bwonna bulina otuka ku muntu wa wansi nga buyise mu mukulembeze wa local government. Kuba ne baana babakoze batya nga tumaze kukwatagana mukulembeze wa local government nga tumaze kukola ekyo ekigwanidde okukolebwa omuntu wa bulijjo atandika okutajja funa services. So nze ndowooza kyabadde leero minisita we yavudde n'ayogera amazima eri eggwanga nti abakulembeze be Wakiso bamaze ebbanga tebasasulwa ate tubasasula bubi. Abbasi atubulidde nti enzirukanya emirimu kati yakwongera okutaataganyizibwa olwa bbula lya ssente. Gamba balinga bagamba nti bwekyatuyingira mu bukulembeze bwa gavumenti kuva mu 2021 leero bategedde nti tetusasulwa. Nzize nga ku radio ne ku TV nga nkyogera nze nagamba nja kuba omwogezi wa gavumenti yadde omulimu nagwewa nzize nkyogera enkya n'eggulo nti abakulembeza ku gavumenti tusasulwa ate tusasulwa bubi. Etteeka ly'omusolo bwasalawo ssente ezo ne bazeddiza ne zigenda mu central treasury. Ssente zandikomyengawo ne zidda mu muntu wa bulijjo luli twayanguyanga okukola emirimu ssente zasigalanga eno muffe ku mawanika g'amagala ku gavumenti era zonna zigenda mu central treasury bo be basalawo ddi lwe zinaakomawo ogenda okukolera abantu. Otumubuuzizza engeri omuntu wa bulijjo gy'agenda okufunamu obuweereza atubuulidde bw'ati. Omuntu wa bulijjo anakweteekateeka n'eteekera ebintu bibiri. Olina okweteekateeka okulaba nga gavumenti ya Mwami Museveni ekyuka n'okweteekateekera okwegatta kufa akulembeza ku gavumenti tulwanire wamu tutuuse obuweereza. Naye gwe bw'onotula wansi n'ogamba kasana nalonda kansala kanwanire tekijja kusoboka oba tunagatta forces. Ekizibu nakyo kikulembedde kugotanya emirimu. Kati so far twatandise second first quarter financial year 2023-2024 neti wanaba never safe abaka bonna bawumudde dda kubate waliwo yadde nusu mu bufuzi tuzindanga mwezi gwa munana oba gwa mwenda kati olwo tunakola disservices eza first quarter mu financial year 2023-2024.